Mukyala Sebugwawo yatandise na kulambula nguudo ez'enjawulo ezikolebwa mu ggombolola eno n'asuubiza abatuuze okufuna obuweereza obusingawo. Wano abatuuze bamukaabidde ekizibu ky'ebyokwerinda mu kitundu nga bagamba nti abafunireyo police post basobole okufuna obukuumi obumala. Bongedde okumulaajanira nti abavubuka bangi tebalina mirimu nga basiiba mu kunywanjaga ku kyalo olwo ekiro ne batandika obbakuba obutayimbwa. Yeeyongeddeyo n'alambula ekitundu ky'Emutundwe, Ndeeba, Nalukolongo ne Kabowa. Oluvannyuma atuuseeko mu ddwaliro ly'Ekitebi Health Center ng'eno baakamala okuggulawo woodi empya bazaalira. Abalwadde abasangiddwa mu ddwaliro lino batenderezza emirimu gy'abasawo abatono abasangiddwawo ne basaba okwongerayo abasawo okulongoosa obuweereza mu kifo kino. Abasawo banyiikivu nnyo ate bangu nnyo wadde balina abalwadde bangi nnyo. Beetaaga gavumenti okubongeramu abasawo. Mukyala Sebugwawo asiimye nnyo chairman wa Meeya Groups of Companies Professor Gordon Wavamunno olw'okuwaayo ekimotoka ekiyoola ebisaaniiko mu ggombolola eno. Nze nnyo mukwano gwange Ambassador His Excellency Gordon Wavamunno. Nagendayo ne mutuukirira ku kigambo lwaliwo kasasiro yali omungi ennyo wali ku lwerwe nga mungi nnyo. Ne ngamba ono naamugjawo ntya naamumalawo ntya. Kati ne mutuukirira alina ebimotoka ebinene ennyo ebyo bye yaleeta ebiyoola kasasiro ebinene ebyo. Ne mutuukirira n'akkiriza okukola okunjazikako ku bimotoka ebyo n'abimpa ne kitukolera omulimu gwa ttendo n'abadriver baali babe amafuta gaali gage. Bw'atyo asabye abantu bonna abalina bakole bwe batyo okusobola okulongoosa n'okutumbula obulamu bw'abantu abalala mu kibuga.